kali naye kirala akanyongeza ku kyanko Joshi kyagambye mbu abakazi abali broke nange kantunde mu kamera abo be muyina ababawa baadiba tebalina babawa baadiba aba bakazi imagine omusajja n'emira mu kamera n'ogamba mbu omukazi akuwa sente nkugambye bwenti this is where nsobola kumira relationship omusajja tampa naye ate nga tansaba nsobola kumira relationship ng'omusajja tampa naye ate nga tansaba ati kino ekintu kikola bwe awo tutambuza obulamu nange mujje ssente mu bintu ebyekiseru labayo Experience Uganda wotusanga wano tetuvaawo amanya gange nze ssebo ekibuga kyana kanakubye mbaniriza olunaku olwaleero tulina omukyala mubobevu owakabi owakala yaffe ndi wakala yammwe webale kusiima Diana. How are you? Hi, how are you? I'm fine. Nawolabika bulungi. Nawolabika bulungi. Ensonga olwaleero siza amawulire tuzze tunyumyemu mukwano abagulimu abatagulimu abasuubira okugugwamu abasuubira okubanga kwegamba ensonga ezo bazikwasaganya ddala bulungi sirinzekka tuve mu layini ng'ali akasooli mu Luganda bwe tugamba anzitiridde akuze kuba tukaba omwebale kulaba life experience. My name is Asha Nabs kabebi ka CBS nkola ne CBS FM Manduso nkola program bagita Urban Zone Monday to Friday sawa 4 paka sawa 7 nsanyisa okubalaba mwebale kunchaza. Thank you Nava. Thank you dear. Uncle Josh Uncle Josh ainenge netegereza Uncle Josh ojja kuntisa omulabikidde bulungi Josh MC yes. Only amplified king around town Kampala. Thank you so much about subscribing, about liking, about commenting. This is Life Experience Uganda because we're here for you. Banaye mbabuuzaako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abasiraamu abatali basiraamu kama yeebazibwa nnyo nnyini ddala ate nga nyongera okubajjukiza tuli ku Life Experience Uganda ate nga tubeera wano ku Sama Road ku Silverback ekifo kirungi nnyo osobola okujja n'otulawo ko balina ebyokulya n'ebyokunywa olunaku lwamandi babeera ne pizza buy one get one dana atuteekamu omusimbi ngenda okubajjukiza nti Ranks Auto omusajja yekka atunda emmotoka ez'akabi wano Kampala luxurious cars n'emmotoka yonna gye wandibadde nga weetaaga kola ku kibanja mpola n'osobola okuba ng'ofuna ku yange eno gye nzigiddemu leero erumye Joshi emulumye naye nga Ranks nze kugwa kwa siva oba leero nvuze etonya enkyaja vuga eyakabi okitegeeza asangibwa wali ku Jambo Bond Nakawa osobola okuba ng'omusanga owona ensonga z'enkuba kuba enkuba ebadde ki etonya nnyo ya ensangi zino tufunye obuzibu bw'amaanyi relationships zifa abaana abawala beeyongedde okuba singo kwegamba abantu balina engeri gye bascatteringse bw'osanga omulenzi agamba ebyalaavu saagala obufumbo saagala bw'osanga omuwala yajja abeeremu n'akasente agamba mukwano sina kye neetaaza basajja kitegeera genda kutandikirawo what's the problem? Are you in love? You're glowing like what do you want? I'm glowing because I'm not in love. Why? Yes. Omanye brobera mulavu boba toli mugezi nya I tell people love is a very beautiful thing era bobera mukwano mutufu onyumirwa naye obuzibu nga guweddewo oba nga waliwo ebiriwo wakati awo omanye sobera ngoli mulavu nengo girimu weka yes. Akati bwewe wainoga umanyi Nabs, let me focus on myself. You glow,
you look good, you make money. Obulamu ne butambula mpola mpola. So how do you work on nature in case it comes in? Abo babeerawo. Yes, abo babeerawo. Abo tebabula. Abo babeerawo naawe. Abo babeerawo. We have friends with benefits. Okay. Yes, no strings attached. No anything. Era nga kubira. Are you okay? Yeah, I'm fine. Tukoze tutya. Abo babeerawo. Tebabula, yes, abo tebabula. Naye when it comes to real love, banange ebintu bingi nnyo abaana abawala bye balabidde mu love. First of all, love is emabega. Kituufu kubawo abantu tebakimanyi. Anti osobola okubeera ne ssente z'omusajja n'akwagala n'omwagala n'otunda buli kimu omusanyuse. We've seen people. Tokaaba. Sorry. But I know. So love is emabega. Bw'obanga toli mugezi ate buli muntu naddala abaana abawala abasajja batunyigiriza mu kusinziira ku level yo. Osobola osanga omuwala tugambe nga waitress nga mu kifo nga kino ngafuna emitwalo gya 2 oba 3 nga wallahi asasulira omusajja akazigo mwe basula ku mitwalo gameka 3 nga basula mu nnyumba ya mitwalo 15 then nga ne 15 erifikawo era aliteekamu omusajja kwegamba abasajja baliwo okutumaliriza. Josh soko omulemu kubanga wookubye nfunyemu akatengwe emotoka yange teyampisiza kangende wanko Josh Nabs agamba muli babi nnyo nange negase ku Nabs omwana yambisaamu yeyeete. Yes, Nabs si mukyamu. But this is two sides. Omukazi n'omusajja we both bad people. How? Because even me coming to you nentandika okupasuwinga okay, I want to fall in love with you. Yes. But nina my aims, what has attracted me to come to you. I just don't come from nowhere to approach you. You understand? So by the time I come to you, nenkugamba ebigambo byange n'obiwuliriza n'obikkiriza, and then we become one person. Remember, ndino nzize nkugambye tumanyi nti ABCD. You don't know my status. I don't know your status. But most so, abakazi balina nnyo this thing of looking at somebody. Who's this person? Who are you? That's why when you go to a woman, the first impression, the first question you ask, okay, who are you? You understand? Kati nze nyiza obutakwemalizaayo nenkubulira ebyange nenkubulira ko what you're seeing on the face. Ochegede. Then at the back of it, I have Lord that is following me. Now, this is the time we fall in love. Tweyagadde. Kati gwe omanyi abakazi mwina nnyo this excitement. No, not excitement. Expectations. Okay. Expectations. Yes. But that's where you people go wrong. You're going to come thinking, hey, good musajja ono musanze avuga emoroka. Let me say avuga Brabus. You understand? Brabus ogenze wala. No, wala nnyo kawundo. You see what happens? And jala tukize ku level. Musanze omusajja alina kawishike wali. You understand? Gwoli kubigere. Yes. Now you have this thing of saying, oh, mfunye musajja alina ki? Sente. Emotoka. Now, what is going to come in your mind, go mukazi? Olaba ine motoka. Segeza ina sente. Nanga jengulira. Nanga gina kujingulira. Nanga gina kwachi. Now, that is too much expecting things. Okay? Now, we mara going into that relationship, mu love noyo musajja. Olukubanga ebintu go byabadde omusuubiramu. Sibyo olaba and sibyo ofuna. What comes there? Ogenda tandika okuteekawo embeera. Okay? You're going to make this guy to look bad. Guy muyaye, guy mufere. You understand? Now, I think nange mbanina. I told you my reality. So I'm not going to be with you, Asha. Ongame mbuno nkugulire ennyonyi. Okay? Neswa jikugulira. Oshagera. So kali we expectations za mwezo zibaletira okufuula abasajja nti nno baki bayaye tukikomezaawo ku muntu nga expectations ze teziri high.
ng'alina ky'alina nga naye omusanze atambula you get okimanyi mbunna abasajja osobola okubeera awo ng'olina abantu bonga bana ekitali ku mukazi listen very well osobola okubeera nga Diana olina ky'omwagalako nga Nava olina ky'omwagalako nga Nabs olina ky'omwagalako nga you're dating 3 people once okitegedde naye ate ekizibu kya mukazi nze once I'm in a relationship mbeera submissive eri omuntu gwe mandi naye kyova laba nnumya nnyo nti nze bwe mbeera nga ndi mulaavu anti omuntu gwe mba naye mulaavu ne bwangamba nti Nava mubi mba nkola nti oli mubi naye nga tumaze 15 years nze naawe oba okitegeera so abasajja banene waliwo ekintu ekyabalema okutegeera nti abakazi tuli so submissive okusingaku mmwe abasajja ng'ojjeko ekya expectations ebyo byo omusajja era asobola okukwana n'obeera nga mu butuufu wabala bubi nga bye wabala si byo women n'okkiriza mu mutima n'okkiriza naga naye manyi kale bye natomera then n'obeerawo mu kutomera okimanyi omukazi asobola okuguma n'omusajja nga omukazi ali negative ng'omusajja ali positive naye omusajja kizibu okuguma ng'omukazi ali negative ng'omusajja ali okitegedde you're not going to be contented because you expected much and you're getting less. Twogera ku bantu abakola tuleke bunene obuwala bw'okusala amarodi. Twogera ku bantu abakola nga talina kyakusuubiramu. Nzenkera ku makya ne nnoonya ssente. Onsanze nina emmotoka, onsanze nsula walungi. Okitegedde? I'm moving. Okitegedde? Ntambula. Onsanze kino ndi okitegedde? Weegedde awo mbadde nkwagala. Ogudde ku a loaded woman who's working. Not loaded. No, the person who's working, because that is a working status. Financially. Okay. Yes. Okay. She's not expecting anything from me. Yes. Now, do you know what spoils that? What spoils it? Nzenzize, or you know, Sente zo. You understand? Now, for abasajja twakuli, like, we grew up batutonda nga tetwagala kutulisaamu maaso. Anti ekyo mukirina bubeezi, that's your mentality. Ate omusajja bw'ajjanga omukazi amusinga ku ssente. Nabayo abaza kumubba. Ekyokubiri omusajja bw'ajja ng'alaba nti gobadde financially okay. Abeera insecure. Let me clear my point. Let me clear my point on that. Temulowooza era kino actually I'm telling you people, do not even ever in your life think omusajja wajja n'asanga omukazi nga ali financially stable. Okay? Muno because abakazi mulina mentality eno kati ono omusajja azze kunziba, omusajja agenda kunkozesa. No any man on this earth ayagala okubira wansi waki Omukazi. Yes. However much you have a lot of money. Definitely. Okay? Sigala nina ki? Ekikiba kyange nga ki? Ng'omusajja. Now, where the problem comes from is where nti gw'olina ssente, nze sirina ssente. You understand? Definitely. Gw'ogenda kutandika okundaba because osobola wano nga nakakwana obeera olina obeera okay. Let's drive a year. You're going to look at me and be like, but this guy is not even providing anything. Definitely. Now listen. Because you are not. Listen. Because this guy is not providing anything and all that, blah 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 blah. Now, this is where we're going to start criticizing each and everything that I have or I'm doing. Kati gotandika okummanyira. Kati chovola abasajja bakuba bakazi. Abalina ne sente zaabwe nakukubira mu nyumba yo. Okumanyira. Oshegedde. Si bonna. Josh. There are people who settle down. Nayagala omuntu wenga bw'ali. Exactly. I've seen very many people. Exactly. I'll give an example of this mukyala abadde ku social media naku zino. And Taylor. Before yasanga omwana oyo ng'alina ssente. Nga n'okwevuga yeevuga. Yes. But if you truly love someone, you can change their life. Then what you bend low. You bend low. Yes, you bend low. What goes wrong in Josh, the insecurity. Abasajja gye bafuna ng'omukazi omusanze saagala kibrandinga nti ng'omukazi alina ssente omukazi omusanze nti buli kimu aba yali financially okay. That insecurity gye mufuna nti okeera ku makya anti because it's nature. Omusajja yes omusajja bw'abaana nga has to put that into me. Yes.
Kubanga insecurity eva goji forcing okujinteekamu. Musooke mulinde. Otegedde? Naafe ensonga eno oyogerako ki? Love kabondo kabafe. Kabondo kabokero. Era gye bulaga. People will find love. Definitely. I'm telling you. Yeah. Because you cannot be there and you don't have somebody who loves you. Bayibawo kambuze kanko Josh. Ogambye gye buva ne gye bujja abasajja mwagala ekitiibwa wadde nina ssente mmeka naye ekitiibwa ekyo oyagala ekitiibwa waliwo omuntu kale nga talina waliwo omuntu ng'alina naye nga mukodo kati banange n'akuwa nti ekitiibwa nga mu butuufu nga kana akasajja akabadde wano kati oyo omusajja omulaba sibe enviiri myezi 3 olaba ng'ababye abasajja baffe agambye mumna musibe emyezi 3 okwata penso wa mitwalo 5 ekyali enviri ez'etaano bakyala kati bannaye buli omu alina entegeera ye. You understand? And buli omu alina engeri gy'alwaninga muki obulamu bwe and more so in a relationship part. As I can be here nga nina omukyala wange, you understand? Ne mugamba you know what babe, ebyamazima leero siinaamu majja. You understand? Ng'oyagala akwate mu nsawo akuwe. Of course, you know. No, let me ask you. What do you call submission? Sigenda kwata mu nsawo. I'm not saying to tukolangako. I've overdone it and I know the consequences that comes out of it. Kati nkubulira ebigambo bino. Kitaawo ne bwaba nnyoko nga yafudde. Abawo nga kitalo nnyo kitalo ddala. Sikwata mu nsawo yange kuwa wadde 10. Kuba wakirozaako. Nakirozaako. Okay, now. Ate nakirozaako yasobola okugamba. Ensowa. Yes, bw'oba okyamuwa nga talina kusobyako. It is okay. Nekirala nabs. Abatuwa ssente. Listen. Abakyala abatuwa ssente. You understand? Big up on yourselves. Kwanga muri baddala. Abano baba kada. Alize gaba. Muri baddala. You're going to go and find a woman like her. You understand? Trust me. We tuli bantu babiri. Now, from being 2 people, we became 1 person. Listen. We became 1 person. Oshegede. Nsula nawe mu kitanda kyekimu. Nsula nawe mu nyumba yemu. Ndi mu shit mfunye shit wali eri. Nkugambye Asha omanyi je. Nitagaye emitwalo 5. Okay? You have the money. Oh baba nakazijjawo. Oshirindako. No, it depends time gyomaze n'omuntu. Omuntu oyo let me tell you something. Omukyala ali eyo ng'oli broke, ng'oli mwavu. We are part ways. Kati nafe abaziina tetujja ziba. Mugera zituwa. Kali n'ekirala akanyongeza ku kyanko Joshi kyagambye mbu abakazi abali broke nange kantunde mu kamera. Abo be muyina ababawa baadiba. Tebalina babawa. Baadiba. Abakazi. Imagine omusajja n'emira mu kamera n'ogamba mbu omukazi bakuwa ssente. Yes, omukazi musajja. Oshegedde. Nkugambye bwenti. This is where nze nsobola okumira relationship omusajja tampa naye ate nga tansaba nsobola okumira relationship ng'omusajja tampa naye ate nga tansaba ati kino ekintu kikola awo tutambuze obulamu bannange mugye ssente mu bintu ebyekiseru labayo kino ekyo kikola bwe kiti omukazi always kati chovala abadino nowadays olaba nga abakazi oba abaami n'abakyala nowadays they do share bills. You understand? Do you know where that came from? Do you know that where come from? No. Now that thing started by nti okera ku machano yambale empale yenu nogena nokola nange nenkera ku machano yambale empale yange nengena nekola ki nekola. You understand? Let me say we are renting. We have kids who go to school. We have to feed home. You understand? So
Me, I'm not going to tolerate this nonsense of women who are just going to be there reluctant, seated, not even doing nothing at home. You understand? You have to share bills with me. If I'm paying rent, listen. That's why nowadays we don't want. That's why we don't want women who don't work. Let me tell you something. Okuba nti akola n'okuba nti akuwa bidala. Okitegedde omanyi omugaso gw'omukazi okuba ng'akola. Kyegambye nti sharing the bills, that's giving. No, bannange omukazi awoba tomuwasizza. No, that's giving. Okitegedde awoba tomuwasizza. No, awoba tomuwasizza. Webalenye tukomezaawo kukimbye abakwasi tebakola abawa bitiibwa. No, listen. You want us to share bills and you want respect on top of that? Bebagulira empale nakugulira pads biki nabo tebakyaliyo. Bakola ebimu byandibadde ebimu byewandibadde obwo buzibu bw'olina bwebwo mwamanyira abakazi b'ebulaaya badde bakadaama babawa ssente mulowooza munne buli mukazi agenda bawa ssente tekedde tekigenda omanyi munno abakadaama bonoonye nnyo abasajja ba wano Kadama yani goyegerako. Baba bakazi abali ebwera baba ssente. Bazituwa. Lwaki babazibawo? Naye tosibe babeera nammwe. Tuli ku ground tetuganye. Muri ku ground tetuganye. You understand? Naye bagambe ebigambo binene. Okuva n'olwaleero. Abasajja bagalira ddala okuva n'olwaleero. Bagala mutegeere ekintu kinene. Nze omukazi owange okumpa ku ssente ze, it is not a crime. Era azikuwa owazikuwa. Oshegede? It is not a crime. Akwegayirira. Ati ze kugamba ebigambo bino. Me to eat your money. Ng'okuteeserezo n'ozimba. Okay? It is not an offense. Oshegede? It's not an offense. It is. Kati ekirala. Gwe nabzi okuma okera. I have my brother. Nebo akera kumatena ngamba mbu alina omukazi amuwa ssente. Annyonnyola n'ambuulira. Lwaki abazimuwa? Bakyabawasa nnyo. Kati nze ndagamba ebigambo bino. Eno era gye tulimu. Nze nina mukwano gwange gwemanyi awa yeewasa kati mwe muli mu 19 bannange tukiri nti ffe katudibe. Ne bakadama tetugenda kubawa bakadama atuuse asinga okukola mu ssente. Ketubeere ne bakadama baffe. Okay. Ketubeere ne bakadama. Ogende ku makadama afuna ssente mmeka? Omusajja n'oyogera mbu amanyi ne ssente zaabwe kampuni gyenkolagana wanyina abaana benalinjuwa bebatwala manyi engeri gye babiteekayo eri n'essente ze bafuna kati afunye akakadde abakadde mu kyalo alina omwana mubamanyi mmwe obwana obwo kambabuulire ekisinza okubamenya Josh abakazi bano obuzibu bwe balina omukazi agenda kujja afuna ashanabuzi oba mumpulirizeeko ashanabuzi yayogedde kumaca I have my car, I have my money, I'm well equipped, buli kimu nnyina naye nga ensiguko yo wali mwavu wammwe muli baavu omutima mwavu tosobola kubeera n'omutima mugagga naye osanga omwana nga yasiguka mugagga omutima
sente ewabo bagagga bakadama baba sente ewabo baba bali omwana kaya kwa tena kuza baby what are you going to eat today yes ulira soko lindeko no nakubuuza baby do you have gas in your car Joshi you understand Joshi hey look at this one Joshi mpulirizeeko mbadde nkusaba namuwa sente amwenda musooke mpulirizeeko bagambe nze nabeerako ku kyeyo manye ekyeyo bwe kiruma manye empewo n'omuzira bwekukola ki bwe gukuba munnange gwatulaba wano ku life experience lindako waliwo olwokera ng'ebitundu byekyama tobiwulira nga buli kimu tokiwulira maamawo ali mu kyalo mulwadde okitegeeyobola sente ozimuwe mu ddwaliro wabula ogenda keroweereza Josh emitwalo 2 ajja wantu zirye kusiaguwe pizza bakuwa meka bakuwa meka mama daddy omusala gwonna ewammwe enju yammwe erabika bubi olabirira omuvubuka alina n'omukazi kakati no waliwo n'ekintu kati olaba waliwo n'abasajja balina e Kampala mubayina let me tell you this guys waliwo n'abafuula ababafuula bakadaama nga babafuula mulimu ng'oli alina bakadaama baaba nze ne kadaama ng'oli atera Asha ne timu ye engeri gye bataminzeemu ekigambo naba kadaama kyegambye bano baddiza bakadaama ne Canada ne US abali e Norway abali mbagala kasendi wabu katuuka ne mukwano manye wabu ewammwe enju akutte mu biri bakukuza kubanga lwaki tokuba wamwe simu ne bakuwa sente ne bakulabirira tusobola kayana n'ababbi nga tuli ng'ofunye sente olaba ng'oli bulungi kikyosooka okulowoozaako gwe mu bulamu bwo nga muzadde wange muzadde wange ebitundu byekyama ebitundu byekyama okitegeera nsooka muzadde wange nze ne bwenkeera ku makya n'omusala gw'enfuna mama nga alinako portion eyiye nga sinnaba kusasula rent sinnabagula mafuta mu motoka sinnaba kukola ki maama wange alinako portion okumanya mama wange alinako portion ne bwe mba nasuze kuwaawe sente ze bampaayo maama wange alinako portion kati tombuulira mmanyiiwo abantu manyiiyo abantu mamiwo olina omuwa do you know the reason why you have to give your mom okimanyi watu okimanyi kati nga tennampa reason lwaki mba nina okuwa omusajja yoba ompa reason kya maama omusajja abo tebafuna nono abo webali omwana olina mulenzi muwala omwana omulenzi muwala darling olina mwana mulenzi oba muwala Dora kasita naawe omuzadde oli muzadde by the way osobola okukkiriza omwana wo omuwala oyo n'akwatanga sere ng'aziwa bw'aba ziwadde bbaawe gwayagala sina busi no problem with that omukazi yenna anaavaayo n'olema okukwatagana ne bbaawe mu nsonga zonna mu kukola ogenda kuba ku mudimu abagenda okudiba wanike emikono abagenda okudiba nga tetuwakugira mu bigambo abakazi bonna balina endowooza y'abantu bali mu buzigo bokka abasajja abeesobola twagala twafuna abasajja twafuna abasajja smart wire okitegekake Canada enda buuka nenda buusa buli muvubuka ono
gwabye ekambala ina abawala sikulimba kyokka bambi muve mu nsonga z'okuzannya abawala bali eyo. First take care of your kids, your family. Be your own first tell people ufunayo list y'abantu nti when you wake up in the morning essimu bwe bateriiko okumala wiiki nnamba ani oyo asobola okunoonya okitegeera onomanya nti ninayo mama wange ninayo tata wange ninayo bajjajja wange bw'oba osooka okuwamaanyi abasajja n'abakazi mwe bagyeko amaanyi gwe kati baakusobyako bwe buzibu bw'olina ye mukama katonda wange abasajja kubanga omusajja yes ye mwennyini agambye she has been a what? A victim. Alina bias. Nzabika naziika bwe gw'olina ensaawa zino gw'obadde naye akuwaga olina Joshi akuwaga olina oba olina oyeka gwe nina akuweereza ssente gw'olina yekka apa ssente mune mu kamera mwogere erinnya mwanga gw'oyeka mwogere apa ssente ebiwoma bigwa byokya nyakola leero tubadde bwe tutyo tetubadde ffekka akalowoozo ngenda baida kikabbiribiri ntandikira wannaava tuwa akalowoozo kange abaana ab'obuwala abandaba kaneesereza mwe muziwa ekitiibwa muzaagale nnyo sente zo ziwe muzaddewo neyolekeera muzaddewo n'owo omusajja bakadama muli muweereza sente abasula okwogera ekigambo bakadama abali e Canada abali mu Buwarabu buli ali mu nsi nga wafuluma Uganda bakadama otegedde sente zo ziwe omuntu agamba abantu bakadama Josh akagamba kasembaye nze wamma onjagala byange omubba onjagala by the omukazi nena akwagala talina kyakwagalako akwagalanga gwe tayagala bibyo nalongo yabonoona byatugana mazima otegedde so nze mpa bakyali bange amagezi wamma oba olina bebiwo feddalingo kamonde ng'akuwaayo ku majja big up on yourself Sandra Naps kaakati nze bannange njagala ngamba abaana ab'obuwala omusajja asobola okuba nga takuwa naye ate omusajja akusaba oyo ayagala kutta dduka misinde omusajja lwaki abakusaba ssente like omusajja lwaki abatalina agende waabakwano b'abasajja bamuwe okitegedde n'abasajja abasaba abakazi ssente namwe mugendeeko ewa musabe abeewammwe okitegedde it is a man's responsibility nno obuvunaanyizibwa bwa musajja bwa mukazi okitegedde kankubuleko omusajja bw'oba ng'oli eyo ng'osaba omukazi ssente komawo funa erinnya gwe Grace gwe Sandra gwe Marini Uncle wa diaspora nkyusizza Uncle wa diaspora nze ku nsonga eyo abawala obuzibu bwe basanze ensangi zino tuli mu kugala sigenda kugaziwa nnyo gye tuvudde eri mu bajjajjaffe abakyala babeeranga awo nga tolina kyokola otuula awo n'emmere mu lusuku bagikuggirayo ompakasi n'agireeta ewaka right now okeera ku makya n'ogenda n'okola novayo nze omukazi gwe sigenda kukwatagana naye nensasula bbiiru zino nosasula wano oti akalowoozo keeko era nga ne kino kiyisaawo obuzibu abakazi bwe musanze abali eyo ogenda n'oba nga wakulira mu bunaku n'ofunamu ku kasente naye obunaku buli mugenda kubeera mu buzibu mbadde simanyi nti abasajja baafuuka gundi foundation
nti munnange mwetaaga kulabirira somala wange Sokolike yabadde angulako bintu ali Canada uliriza yanguzeeko ebintu business yanguzeeko ebintu alina order gye yampadde n'agamba njagala obitwalire mami wange ogenda biweerezaayo naye naŋŋamba nyina bye mbadde maliriza naye ate mbadde njala kusooka kweza bba wange Sente namugamba lwaki nagamba nze bba wange yambeererawo nnyo era eprojekte yange esooka niye omusajja ali Uganda naye ng'ebintu bya maama we yaŋŋambye mbiweereze Sente agenda kukola zimpeereza oluvannyuma naye nga njala kusooka kuweereza bba wange Sente namugamba iye ng'osoose kulowooza bbawo naga nze bba wange tosobola kimubuuza ekyo nakimubuuzisa nsonga nange nadde njagala Sente ate nga bayobye anyways ebyoma bigwa byokya Prince ajja kwogera paka enkya bajukiza nti tubadde ku Silverback wano ku Salama Road nga balina ebyokunywa ebyakabi ebyokulya ebyakabi ate nga Roxfoto yatuteekamu akasente ne tusobera okubanga tutambulira ddala amalira sana atunda motoka wali ku Jambo Plaza abantu omusungu bungi olwokuba nti we bajja akasimbi tuzibyewo omusumaali mubeera bulungi